Agaba Anthony Bobi yanga muganda ange webali kwetonda webali kwetondera gwanga nange yadde tonetondedde naye nkusonyiye kuba nange ndi munna Uganda ne kano kalowoozo kange katwale manya bantu twawuka n'endowooza eza family gye twakulira oba ennaku gye tulina ku mitima byetuleetera endowooza ez'enjawulo oba ebyo bye tuyitamu ebingi Bobi yanga chota konyeko tukendeza amaalo nekirala twewangana ebitiibwa kuba Bobi yanga wali abaana abatambudde ne kibanda abatambudde ne president tano nga batambula naye nga agenda mu saluni okusala kenviri nga agenda aluwa kulutalo lwa aluwa olwa masasi gali ga kunyama ne tufirwa ne driver wa fe aba abana jebali kati gwe sagala oyole senyo maalo olw'okuba ofunye ku following owulira olw'okuba obeera nnyo ne president olw'okuba otandisa otungisa ku butenge obufaanagana ttaano nze nkubuulira ttaano wange ojja kwokya leka kulowooza nti abatambulira ku president bokka be bali mu struggle era be bamukumye be bayimirizaawo obulamu bwe tuwa abantu ebitiibwa Bobi yanga oba muto oba mukulu nga wanchuka chuka wobo yagala kaka santi security tambulira ku president siye mukuma bajikwate yonna ba edi mutwe bani babawe Museveni ayite nabo kalerwe aganya bo Museveni ayinza obutadda lwaki tula nga talina mundu nti bamutambulire ko nga we mutambulira ku Bobi mbwa ayite nabo kalerwe tadda wachi tula mulo Baba baamulidde dda batuze bakowutaano tobanyumiza nti gundi alina ennyama simanyi yavimba simanyi yakola nako tobanyumiza ekikuuma Museveni mundu ekikuuma Bobi Wine muntu wa wansi nga we mwabadde soloti oyo omuntu eyaleseewo bizinensi ze ajje nga twali mu campaign abaana aba ababoda abezimu bazikwata tebaziba wanga ne Bobi tabamanyi aba abaana be bakuuma president ekyo kankubuuse ttaano aba abatuuza aba abayeyiwa na mungi w'omuntu oyo ayeyiwa yakuuma president kati tukendeza amaalo ttaano bulo wange tukendeza amaalo tolowooza nti okuba n'ebifaananyi ebingi ne president nti ero yeewo nnyo omubiri baganda baffe bali mu makomera baganda baffe abamu bafiiriddwa obulamu buli muntu alina kyakola ekigatta ku struggle tumuwe ekitiibwa n'ekirala Bobi yanga wetunulemu kiki osobola okukola nga ggwe ofuneyo ka daily income funayo akali mu buladi obo damu ice cream wo obo funa bodo yiribe funa yoka daily income nga kakuwe 10 nga 5 olunaku oba 2 ojalwawo okutomero ojalwawo okwocha ne buli wona lowoleza mu busente bwa diaspora bwa mirundi esatu mulimu abazisindika okuyamba ko struggle egende mu maso nga tebagala na kamera atabo bebanji waliwo bana abazisindika baba manye ngera yagala azisindika omwogereko ku page yo nti gundi webali akolereke erinnya waliyo bano nga Museveni yazijje Uganda nazitwala mu diaspora ate ne zikoma we Uganda ezo ze batuwa zirwane rumbuye zirwane kojo omugezi zirwane samu ezo Gwenoloza zivudde mu diaspora mbu buli ali mu diaspora wanchuka juka nedda ttaano tujja kwokya buli woberawo nga tolinaamu kasente kako otomera ng'olaba edi mutu oyava mu komera n'agenda ku saluuni akeera n'atuula ku makya ku saluuni ye abaana bakeera ne batoba abamu batandika n'ebyekiyaye beenoonyeza akasente nedda kitegeeza nti struggle egize yaggwa ekyagenda mu maaso
tuleke kulira tusinga mwana na bu following. Nze kati nkubulira tano linzo kwa following ojifunide ku kibanda. Nange kwenjifunide singa na yatujukira najja nayo. Bayongera ko bongezi. Kati abantu bano muganda wange tubegendereze batutomeza batukoze ensobi. Abana bangi nga baba tundira diala fomu zaabwe. Nga bakulu bali mu kibiina kya NUP bavuga mu motoka. Tebali na kya kulya ttaano. Ngero yambala akatenje akafaanagana n'avimba lo. Nenga talina kya kola. Tubalowoozeeko muganda wange. Abasajja mwe bali mu NUP abaddala okugeza nga maneja kasozi abeera mu Amerika. Eyayambako Big Bampa, yatwala Big Bampa egundi e Dubai. Yasindikane ku sente ezatimba ebipande bye natimba. Abaana ne bagenda ku embassy. Aba abasajja gye bali. Ye yalese wano Robert. Ye yampoze miliyoni kumpi abiri okutegeka ekivuluwa ne kata. Sajja bankyuka kyuka ttaano. N'abalala abangi ennyo. Mutuukirire akuwola akasente ofunewo akali mu ttaano. Naye abaye bajja tutomeza. Kyennyinza okugamba. Mpozzi nga towulira bigambo bya kibanda. Ogoberera mugoberere. Tako obudde ng'omugoberedde ng'omaze okwekubya naye ebifaananyi. Owulire ku bigambo by'obiteeke ku mutima mwana. Togenda bugenzi, tugenda mu Uganda mpya. Ffe bakulembeze b'enkya tulwanye. Tunatera okugusa ekintu ate mwana tuloba. Bano abali tukubira kati enduulu be bazikubira ashibaga kato tebeetaaga kumanya. Ashibaga kato kadewo omunoonya ku Facebook. Temuleeta ne Google nzoba yamwerabira. Pozzi ng'oli awali network ennene oba ng'olina data mungi. Ate n'owaayo obudde n'osperinga nnyukuta ku nnyukuta. Ne tosobola gwa kati ku gogombo ogibuuza ashibaga kato. Tekubuuzabuuza ashibaga kato. Kiwulira. Bano bonna b'olaba abaasama abo bonna bonna b'emyalemu bonna. Bagenda kubagoba ku intaneti. Kyokka bagende. Ate batuleke nga twekubye. Owulira ebigambo bya pulezidenti. Bobo yagala ku expressinga busungu bwo. Sooka ojeko enkofiira eno ogisse wansi o expressinga obusungu bwo. Kwene enkofiira tujambala kukiikirira mbeera y'abaana Uganda gye tugezako ttereeza. Tetegeeza nze, tetegeeza gwe. Bobo yagala kuwemula. Sooka oje enkofiira ku mutwe ogisse bali owemule. Kubanga abantu tebajja kutegera mulamwa gwe tuliko, bajja kulowooza tuli jasi bavubuka, abanyivu, abakozi b'effujjo. Ate nga si bwekityo bwe kiri. Tukungana kuba tulina ebitunyiga ffenna awamu. Nyinza nokera ku makyanze n'enkunyiza gwe Edi Mutwe. Oyinza okera ku makyanga tukyali mukwano gwange. Tekitegeeza nti ebizibu ebibadde bitunyiga biba biweddewo. Biba tebiweddewo. So, oba tuli ba mukwano, oba tetuli ba mukwano, oba tukiriziganya, oba tetukiriziganya. Tuyina okumanya nti Uganda nene okusinga ffenna. Naffe kitukakatako okwogera bye twogera nga bikiikirira abantu, nga bikiikirira abavubuka bannaffe, nga bikiikirira abaana abato be tuzaala, nga bikiikirira n'abantu abakulu.